Tumaniriza nnyo nnyini mu pulogulaamu yaffe n'enganzi ky'osiga ky'okungula ey'olunaku luno olwaleero. Obudde buno bannaffe aba Prime Power Uganda mu Ndeeba be babusasulira kubanga batwagaliza okuyiga ennimi ey'omulembe n'ennunda saako n'okulabirira obutonde bw'ensi tusobole okwekulaakulanya n'okukulaakulanya eggwanga lyattu Buganda awamu ne Uganda yonna okutwaliza awamu. N'olwekyo tubeebaza nnyo nnyini ddala era nammwe bannakyosiga tubakubiriza okutuukayo mu Ndeeba mubawagire kubanga ne bajjajjaffe baageresa dda nti akuwa naawe owa. Prime Power Uganda tusangibwa mu Ndeeba ku Najja Building tuliraanye Bank of Africa nga tusuubuza ate era nga tutunda kimu kimu ebintu omulimi byandiyambisizza n'abikozesa mu bulimi n'akozesa abakozi batono ate n'asobola okufunamu. Mu Prime Power wano tuleeta ebintu birungi nnyo. Oyinza okuba eyo ng'ogamba bino bintu by'abagagga, bino ebintu bya mulimi atandika gwe kasita weewaayo mu mutima ne wekkiririzaamu tekintu kyenkola nkyagala ojja kisobola. Twabagulirawo akawunti mu Prime Power. Omuntu ayinza obutasobola ssente z'awamu, ffe twabagulirawo akawunti z'oleeta ze tuteeka ku akawunti yo ne tukuwa lisiiti n'oba ng'omalayo ekintu kyo n'oba ng'osobola okukikozesa bulungi. Okwawukana n'abasuubuzi abalala bangi bannaffe bano aba Prime Power Uganda balima era balunda ate nga beeyambisa n'ebintu byennyini nnyini ebyo bye batunda. Nawe kityo buli ssabbiiti esembayo mu mwezi tulambula ennimiro b'emirimu gyabwe gye bakola ne batuyigiriza engeri ez'enjawulo bo mwe basobodde okuyita okulima ebiseera byonna nga mwotwalidde n'ebiseera ebyekyeya. Ekintu kye bagamba nti kibavunyisa amagoba mayitirivu. Olwaleero tukkiridde Nakasongola mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Buluuli mukyala Gertrude Ssemanda kyalimira ennaanansi. Kalira tuyige era ndowooza ekitabo kyo mw'onaawandiika by'ogenda okuyiga mu pulogulaamu ey'olunaku luno olwaleero kikuli kumpi awo. Ennaanansi zino zisobola okujja ku ddala ly'obaddeko n'ogenda ku ddaala eriddako kubanga ennaanansi kyattunzi wano mu Uganda ate okikungulira ebbanga ddene emyaka 5 n'okusingawo. Singa oba ozirabiridde bulungi tutandikira ddala mu kusimba. Osima ekinnya fuuti 1 okukka wansi, obugazi era n'okola fuuti 1 ng'ennaanansi ojja gissaayo ettaka likome mu makkati. Naye oteekwa okukozesa ekigimusa nga kalimbwe obusa nga bukalu. Bw'okozesa obubisi ennaanansi eyo ekala kubanga buba bwokya. Ne kalimbwe teekwa okuba nga kalimbwe yawola omuteekamu n'oteekako ettaka n'omikisinga n'oteekamu endokwa yaffe n'ebanga esobola okutandikirawo. Ennaanansi eyo n'esituka entamu ewulira muliro mubereberye. Ennaanansi eno togirinda kkula olyokolowooza ekigimusa, ogiwa mu ntandikwa neekula nga ya musitukwa. Ennaanansi walibadde tosimbira ddala mu nkuba kubanga ennaanansi eyo ebuliramu akalimi kali kasita kayingiramu ettaka. Ebiseera ebisinga ennaanansi erwawo okutambula. Tugamba walibadde osima ebinnya ebyo mu musana, ffe nga ffe bwe tukola kubanga kituyamba nnyo. Enkuba egenda okutandika ng'ennaanansi eyo ddala ddala eteredde wamu etandikirawo kubanga temuba ttaka muli. N'abasimba oteekeddwa okubannyonnyola nti simba naye toleteeka ttaka mu lulimi. Ennaanansi eyo ereme kukona, ettaka eryo ligiyisa bubi, olulimi olwalibadde luvaayo lukona terutambula. Spacing kintu kikulu nnyo. Abantu abasinga bafuutiika ennaanansi nti afune amakungula amangi naye ne mu sayizi yaayo okussa kaba katono kubanga teyeeyagala, tesobola kwegaziya. Ennaanansi bwegaziwa ge makungula. N'olwekyo twalibadde tukola fuuti 1
okudda ku nnanansi endala eyo spacing ebe ekumala bulungi era ennanansi ejja kuvaayo bulungi. Okuva ku layini emu okudda ku layini eddako omukyala Ssemanda agamba nti wandeeseewo ebbanga lya fuuti 1.5 oba 2 mw'osobola okuyita ng'olambula ennimiro yo okufukirira oba okufuuyira oba n'okukola emirimu emirala gyonna ekikwataganya n'okulabirira ennaanansi zo okusobola okuzifunamu amagoba mu bujjuvu. Oteekwa okulima ennaanansi ng'ogitemedde. Bw'oba olaba ng'evuddeyo bulungi nga ddala esituse ng'otandika okutemera. Otemera mu space eno gye waleka efuuti 1.5 nga bw'ozza ku lino ne sayidi eno nga bw'ozza ku liri ennaanansi neeba ng'eri wamu nga ntemere ng'enyirira bulungi. Ennaanansi awo eba ejja kuwangaalira kubanga bw'eba si ntemere tosobola gikungulira myaka 5 naye bw'oba wagitemera n'emyaka 5 gisingawo. N'olwekyo tugamba gezaako okumanya abasinga loosi agitandika mu ntandikwa ng'atandika okusimba. Abantu bagamba ennaanansi teyagala wakabale. Ennaanansi buli kirime kyonna kyagala bwe kigenda okuba omulandira nga wagonda tekikosebwa. Wali badde oteekateekawo bulungi ennaanansi eyagala nnyo awantu awapya nga si kisambu. N'olima awantu awo nga wapya kibadde kisiko n'okabalawo bulungi n'osimba ennaanansi. Kikuyamba muddo nti tegujja mungi ate n'ekigimusa kiba kikyaliwo. Mukyala Ssemanda agamba nti nga bwe guli ku buli kirime ennaanansi zeetaaga amazzi okusobola okukula obulungi ate nga bwe kiri kirime ekiwangaalira mu musiri oteekwa okusala amagezi okuziwa amazzi mu biseera enkuba bw'etatonyera osobole okukungula mu biseera abalala. Mukulikeeyo nnyo mukuwummulako. Bannaffe aba Prime Power Uganda tukyali nabo nnyo era tubeebaza olw'okusasula ensimbi ez'obudde buno mwe tuyigira ennima n'ennunda ey'omulembe ate n'okulabirirwa obutonde bw'ensi. Kale bannaffe bannakyosiga muli omu gyali mugende eyo wali mu Ndeeba mubawagire kubanga ne bajjajjaffe baageresa dda nti ono alya n'olyalya emmere ewooma. Prime Power Uganda tusangibwa mu Ndeeba ku Najja building tuliraanye Bank of Africa. Batusuubuza ate era nga tutunda kimu kimu ebintu omulimi byandiyambisizza n'akozesa abakozi batono ate n'asobola okufunamu. Mu Prime Power wano tuleeta ebintu birungi nnyo. Oyinza okuba eyo ng'ogamba bino bintu by'abagagga, bino ebintu bya mulimi atandika gwe kasita weewaayo mu mutima ne wekkiririzaamu tekintu kyenkola nkyagala ojja kisobola. Twabagulirawo akawunti mu Prime Power. Omuntu ayinza obutasobola ssente z'awamu. Ffe twabagulirawo akawunti z'oleeta ze tuteeka ku akawunti yo ne tukuwa lisiiti n'oba ng'omalayo ekintu kyo n'oba ng'osobola okukikozesa bulungi. Weewaawo tweyongereyo. Ekirowoozo kye kulima ennaanansi nakijja ku mwami omu bamuyita Ssenkungu. Yali asula mu nnyumba ya ssubi nga mmulaba n'alima sizoni emu ey'ennaanansi. Ngenda okulaba sizoni egenda okuggwako nga zituuse n'azimba ennyumba ey'ebbaati nga ya bulooka. Omwami oyo neŋŋamba kitegeeza ennaanansi zifuna. Ne mwekwatako n'ansomesa ennaanansi engeri gye bazirima era yannyambako engeri gye bazirima n'enjiga. Kyova olaba ŋŋamba abalimi baffe totandika kintu nga tomaze kukiyiga. Neebuuza ku mwami oyo nannyamba endokwa nagigulanga $5 mu nnusu 10 nga nfuna endokwa 2. Nenkiraba nga tezeetaaga nnyo kapito. Osobola okulima ki ky'osobola. Wabula ate ennaanansi bw'etuuka ekuwa ebyana nga 5 endokwa 5 n'oba ng'osobola okutundako endokwa 3 kati ziri ku 6 nusu 6. Abamu bali ku 5 abamu 6 abamu 7. Kati ogenda okumaliza nga ssente ze wateeka mu ndokwa okubisizaamu emirundi 3. Kati n'ogamba okubisaamu emirundi 3 byonna n'ensooka mbiyiga ne ŋŋamba kanneme ennaanansi naye ndaba nga ennaanansi zitutwala mu maaso.
zino zolaba za mwaka gumu n'emyezi 7 naye ate mulimu ennaanansi ze tulondalondamu ze tutandise okutunda si nnyingi nnyo naye nga mweziri kitulaga nti ennaanansi zikola weewaawo oteekamu akasente naye ebbulula omuntu asinga omuntu avaawo n'agamba kangende nvuge boodabooda e Kampala teri yalima ennaanansi n'omusanga mu nnyumba ya ssubi teri yalima ennaanansi n'omusanga mu nnyumba ya ttaka nedda nze simulabangako n'olwekyo tukugamba nti ennaanansi ekulira emyaka 2 mu myaka 2 ejjayo sente zo zonna z'oba otaddemu wabula nga ate osigala okungula osobola ogikungulira n'emyaka 7 okusinziira ku ndabirira kigimusa kikyogiwa otemedde otya watemera otya ennaanansi bw'ogikoola terina kirwadde kasita ogikoola fenga ffe ennima gye tulimyemu tewali bulwadde bwe tutawaanyizza era tewali bulwadde bwendabye nti buubuno obulwadde buli bumu bwa muddo oteekwa okuba nga ennaanansi eyo okunyirira eyagala wayonjo okoola buli lwolaba nga omuddo guzze teyagalira ddala muddo kyo kyekizibu kyayo ennaanansi buli lwogirimira eba yeeyagala ekirala ekyokulabirira ennaanansi kwe kulwanyisa enkuyege ebiswa tekolagana na nkuyege enkuyege zigirya emirandira enkuyege buli bwe ziri emirandira gy'ennaanansi ekirime ekiba tekyasobola kufuna mazzi kuva mu ttaka yadde emmere oba ebiriisa n'ekivaamu kwe kuwotoka n'okufiira ddala n'oluusi ebikolo bisiguka kubanga biba tebikyalina kibikwanirira ku ttaka n'olwekyo ensonga y'okulwanyisa enkuyege nkulu ebitagambika buli luvannyuma lwa myezi 6 mukyala Ssemanda agamba oteekwa okwongeramu ebigimusa okusobola okukungula obulungi buli kiseera kubanga buli nnaanansi lwe zifuna emmere n'amazzi agazimala obulungi zongera okussa era ne zitinta tewandiganye kulima nti awantu wakalo kati bintu byakuliikiriza ennaanansi oteekeddwa okuteekamu obukuta oyinza obutakozesa bukuta nga tobulina naye oteekwa okukozesa ekigimusa twagala nnyo okukozesa ebigimusa ebinnansi nga kalimbwe obusa abantu bakuŋŋaanya omuddo ogwo mungi ne bakola nakavundira noba ng'osobola okuliikiriza ennaanansi yo nenyirira ennaanansi tosobola kukola loosi ne bw'oba ogitunze siringi 5 kubanga mu eka tussaamu endokwa 1.5 bw'oba okoze spacing ennungi weewaawo abalala basinzaawo naye ffe olw'omutindo gwe twagala tussaamu 1.5 kati bw'okubamu kalikyuleeta nti siringi 5 tayimuuza 1,013 ne tugamba 2,000 tezibaze olabira ddala nga sente nnyingi ate ng'otunze n'endokwa ate okungulidde emyaka 7 oba 5 okusinziira ku ndabirira singa oba ozirabirira bulungi n'emyaka 7 giwera nga bwe tulaba mu nnaanansi zino mukyala Ssemanda ate ataddemu n'emiyembe bangi batera kuteekamu bitooke naye agamba nti emiyembe ye gye yasalawo kubanga jjo agenda kugifunamu ssente ebbanga ddene okusinga z'ayinza okufuna mu lusuku kubanga ensuku zaffe wano mu Buganda ebiseera ebisinga gikoma myaka 5-7 naye emiyembe ne muzzukulu wange ajja kunoga kubanga nkimanyi mu myaka 5 nga ennaanansi ziggwamu ate mba nkwata ssente za miyembe bwentyo bwe nakibaza mpozi n'ensonga ey'okubiri emiyembe nagyo gisobola okuwadaawadako mu mbeera y'amazzi agekkekwa naddala mu bitundu ebyo ebyebuluuli naye ate nga bw'oba ogifukiridde wattu ofunamu nnyo era omuntu afukiridde tasobola kwenkanya oli atafukiridde olina akasente k'oyongeramu naye okadabolinga emirundi n'emirundi n'oba ng'osobola okunyumirwa obulimi ffe ku Prime Power ekisinga otusitula bya bulimi si bya busuubuzi n'olwekyo temugayaalirira bulimi kubanga ssente z'obulimi za muzindo oziyoola omulundi gumu naye mu dduuka otuula n'olinda kasitoma gw'otaalaganye naye mbakubiriza asuddewo enkumbi gironde jangu ku Prime Power tukuyambeko
oyinza okuba ensobi gye wakola yakusuuzaawo enkumbi ffe tugenda gikuvumulira oddemu olime. Mu Uganda Mukama yatuwa kya bulimi, tewali kya bugagga kye tulina, kya bulimi. Buli muntu yeetaaga okulya. Abantu bangi mu Kampala bonna beetaaga okulya, mu kyalo beetaaga okulya. N'olw'ensonga eyo tubagamba gezaako okulima ekintu ekyo ng'omaze okukitegeera buzibu ki obukirimu, sente meka ze neetaaga okulima eka n'olyoka otandika. Abalimi baffe we bagwira alaba bulabi munne ng'alimye n'agamba kannime yiika 2 ez'ennyaanya nga tamanyi kosti ya ddagala ennyaanya yeetaaga sente meka. N'olw'ensonga sooka weebuuze, sooka osome otegeere ekintu ky'ogenda okulima. Ffe ku Prime Power Uganda y'enkola yaffe. Jangu tukuyigirize kikyoyagala okulima. Tusangibwa mu Ndeeba ku Najja Building, tuliraanye Bank of Africa, tuli balimi, tuli balunzi, tuli basuubuzi. Bw'okeera ku makya n'ogamba nti nno nnimye kino, oba olina ssente z'osuubira, bw'oba olina pampu nga tosuubira loosi ya musana oba kushiwa ddiru nti ojja kukungula. Ekisinga tukola obubi kwe kuteekamu ssente nnyingi ng'ate tetugenda kufukirira. Omusana ne gujja ne gwonoona ebintu ebyo ng'okozesezza ensigo ennungi. Oteekwa okwoteekerateekera n'amazzi. N'oba ng'olina amazzi w'osuubira okufukirira ebintu ebyo, kati sizoni twazivaako. Tosobola kugamba nti mu Gwokusatu enkuba ejja kuba etonnya, apaana twabivaako. N'olwekyo ffe tumanyi nti sizoni gye tuyita sizoni yaffe ge mazzi. Tukwegayiridde lembeka amazzi ag'amukoka. Amazzi ago tulina pampu esobola okugajja mu ddaamu n'ogatwala gy'oyagala. Ne bw'eba yiika emu, yiika 2, 3, 4 kilomita oba kilomita 5 oba 2. Tulina pampu ezo ezisobola okutuusaayo amazzi ago. Ffe ku Prime Power Uganda tetugguza bugguza pampu. Tujja ku nnimiro yo ne tubala ne tupimawo ne tukubulira pampu gye yoyagala, olusozi lwenkana ki, ogajja mu ki, kubanga oyinza okuba olina oluzzi luno olusime lwe baasima n'emikono oba ne borehole oba nga ddaamu oba mugga. Byonna tuba tumanyi kikye weetaaga kuba tuba ne pampu esobola okujja amazzi wansi eri mu mita ne bwe ziba 150 ng'egajjayo n'egatwala mu kilomita 2 oba mmeka zonna z'oyagala. Tuba n'eza sola, tuba n'eza yingini ng'okozesa mafuta aga palafini, aga dizero, aga petroli, kwegamba zonna tuba nazo. Oyinza okugamba akasana bwe kaaka nga sola yange epampinga ng'etwala mu ttanka. Ekyo nakyo tukikola kubanga tuba nabyo. N'oba ng'osobola okuba ng'oganyulwa olw'eggulo ng'ofukirira nga tokozesezza mafuta kukwata mu nsawo. Oyinza okugamba nze awange njagala y'amafuta nga ya palafini oba nga ya dizero oba ya petroli, zonna tuba nazo. Osobola okujja ne twogeramu, tulina ez'amasannyalaze. Bwe n'ogamba nze njagala y'amasannyalaze, tulina obw'omuntu atandika 200 ng'okasobola ne kasobola okupampinga amazzi go ne kagatwala wa mu ttanka waggulu 300 nabwo nga weebuli. N'olw'ensonga tukugamba tolemererwa. Jangu tukunnyonnyole kikye weetaaga kikolerera bbanga ki, naye buli lw'otuula eyo nga tomanyi kikye weetaaga ogenda okumaliriza ng'obivuddeko buvi, si bya ssente nnyingi. Tobeera eyo kutya nti ebintu bya ssente nnyingi. Ffe Prime Power Uganda twabagulirawo akawunti. Ssente zonna z'ofunyeeko jangu tukuteere ku akawunti yo, oddeyo pakase endala oddemu oteeke ku akawunti yo, bw'omalayo ng'otwala ekintu kyo. Kubanga buli lw'ozitereka awaka eyo ogenda okumaliza nti ate kino kiyingiddewo, ate kiri kiyingiddewo, naye ffe ezo z'oleese zonna tuzikkiriza ne tussa ku akawunti yo. Bw'omalayo n'otwala ekintu kyo. Ssente ez'omuzindo si nnyangu, zikaluubiriza. Kyova olaba abantu abasinga asibaako n'addayo n'apakasa, n'aleeta n'amalayo n'agenda n'aganyulwa mu bulimi. Olw'obudde katukome awo. Weebale kubeera mulabi mulungi atava ku telefayina n'okusingira ddala ku pulogulaamu eno eya Kyosiga ky'okungula. Ne bannaffe aba Prime Power Uganda mwebale ebyansusso okututuusaako pulogulaamu eno okusomesa abantu ba Ssaabasajja awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda.